Ekumiro lyebisolo entebe limanyiddwa nga Uganda Wildlife Conservation Education Center Uwycliffe nyemmotoka eyekika kya Land Rover etambuliramu ebisolo nga bituusibwa era ng'eno yeesoose mu Uganda. Emmotoka eno ewereddwayo Paradise Wildlife Park okuva mu UK ng'emazeewo 5,000 egya pawundi nga bano bakulembeddwamu Whitney Aaron. Onagambye nti basanyufu nnyo okubanga bakolaganye ne UWEC naye ensonga lwaki baluddewo okugaba emmotoka eno kivudde kubanga babadde balina ebintu byabwe byamaliza mu kkumiro lyabwe ery'ebisolo. In talks with different broadcasters back in the UK to show the world how beautiful Uganda is and the amazing work that's taking place here in Uganda. Who's to say hopefully in time we might be able to donate, you know, further vehicles in the future. Obviously. Flavia Kabahenda sentebe ku lukiiko lwa UWEC agambye nti ebyobulambuzi okulakulana enkolagana yeetaagisibwa nnyo. Such cooperation, such coordination, such multinational interventions so that all of us can treat it with the challenges it comes with. Ye James Musinguza kulia UWEC agambye nti okutaasa ebisolo kikulu nnyo gye bali ng'emmotoka eno yaakwongera okubayamba okwanguya emirimu. Okusobola okununula ensolo ez'omu nsiko ezisangibwa nga zirina obuzibu gye tuli mu communities oba mu bantu eyo gye babeera. Agamba nti basanyufu nnyo okubanga bafunye emmotoka eno kuba abantu beetaaga ebisolo bino ate nga n'ebisolo byetaaga abantu. Okugezaako okubeezaawo obutonde bw'ensi oba ecosystem balancing. N'olwekyo twagala nnyo okwebaza bannaffe, baganda baffe, bakwano baffe aba Paradise Wildlife Park olw'omutima omulungi. Godfrey Sempijja yakusakidde gulano ku Lwabukedde TV.